Tuli ku lifestyle nga bulijjo, mwole tugobera ze wasemano kati swimbi bulungi nnyo. Salina si for you. Alhamdulillah ndi bulungi nnyo. Okay. Che chiriwo. Ni very happy. Okay. Arose construction kusonga za byo kuzimba. Nga bumanyi banonye ko kuzimba msangu na namna na chitana mu nyasafu mu mchinda mta. Salina si. Kwe muzadde. Mutabano wa miaka 10 na msangu. Bakubida akasimu. Baga mite abana biwaleka wano. Omutawa ni afundiza katowe wabidi embutu. Omuwa kumenesa, omuwa kumenesa. Tandi kidawa. Mwemwe mtuwe vizibu zibu. Yangu mtufu osaba katuna. Bina mifunde mbuloko dauni. Wana kubida wame. Kuteka wala nyo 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 nyo. Mwurangu nse. Soko lindo kono. Omuwa no ya zali ndoba aburuganda. Omu mtu utia kuingata hata wawo. Awa mzukuru wo? Mwanyi linyari. Sija kuingia simu saba. Awa mzukuru wo? Na ye echiri wo. Ema. Na mama we mwarao. Tata we mutabani we. Na mwana muto mwana gwali oina bazukuru aba. Ya bamuzukuru naye muganda. Bazaliwe bana basatu akamu. Ne we. Omwana bwatyo. Kansokere mukulambika nga sina gina ku nsonga. Omwana bwatyo oba ubanga muzu dengu lubuto nga batita nazaliwa. Mudini obusiramu chikirizo lubuto okola chi. Kulujja. Kulujja. Then okubonereza abana kirala. Nenge chisose ni chikula chi? Ni chijibu wawo. Agamari mkila na mawano. Bibyo nage wewezo bilo uzako. Katufu deo. Soka ni chijibu wawo. Kakati. Esimu evuze. Uchari kunsonga. Iye. Janyo kumanyao nyao. Ukula chi mumutendiki. Ati chegambi cheche chisoke wako. Ya. Yeah. Aba nabe mbutu ni wako. Kati umazoru jiangu watu mlaku uti angamari. Bandu zali basa. Chita geza. Echimone zo chisi nziyo. Omayi kankubuye chintu chimu. Emsele bisinga abantu wolo uzubu kambwe. Obukole ekintu eky'obukambwe kyekisinga okuba solution esinga obukulu naye nedda si bwe kibeera kyomuntu osobola okubeera kamu naye embeera gy'oteekawo neemala ekizibu kyonna ekikola ki ekibaddewo naye omuntu osobola okuva eri ng'oswandukuse ng'owulira obusungu buli wano oyagala bukuli wano bunyooka oyinza okujja n'otema omwana oyinza okujja n'omuntu gumbula n'akala oyinza okujja n'omutuusaako obulabe. Songa ate si a solution kubango jamu tate kijja kusigala kwani kugwe okay. Nti ebisele bisinga osoka nokakkana nononya the best solution ku nsonga eyo kubulus tomanya katunda kyaba akoze eki kyalese waso kikuletera nga kigezo gyoli amazima ge nkiba kigezo naye emba ku nsonga eyo katono lockdown yeno awe match tuli ku lockdown tuga lockdown lese bitu bingi lockdown ya gaza abasajja bane baba abwe gaza gaza abakazi bane baba abwe simanya edinganyi za ba x ba x ya gaza abantu ibatagala mulo kuba kiru kiuba lobo wado mna bichine bala simanya choyo simanya nyota ebitu abi babiyogedde byonna naye amazima kankubuli ekyo nache kijja oba kye kireta obeera already wakyegomba ddo kibeera oba obeera wa muzoogo so tuli okudawo nyekirese embeera endala gye tulina bannaye abazadde kino kyogerera wano kubudde tulina butono abazadde tulina obuzibu eba namwe mugenda kubeera abazadde oba bamuliwiza kuyina abaana nga tomanyi naye tugenda kubeera abazadde kitezi tomanyiye kukasasiko anyway jakukumuli komani kakati kyengezako okulambika nti abazadde fenna wabazadde yonna gye muli namwe abantu abali mwina abaana era nsonga so nenjikuwanga omuzadde onyinyonyole amazima gennyini ng'oggyeko bino birokoda bye twekwasa yes enkuza y'omwana kikulu nnyo enkuza y'omwana kikulu nnyo bana abaana mbalemeza ku stops omwana bagezesa abaana mbalemeza ku firimu abaana mbalemeza mu ba neighbors balirwa bana abaana kalimu kwebononeke stops firimu n'amasomero ge mbatwalamu so popera zitegeeza so zitsmiles ina ebyo byonna temulaba ku tv zineza bulijjo abaana nazo munete zikyasosola ogenda olaba sopu nga mutufu olaba tv egitaddeko baabaana gye balina okulaba naye nga sopu ebudde bwe bagitaddewo abaana batunula sopu ebigirimu bikambwe abantu bali mukwekeraginga oba olaba ebintu ng'ebyo omwana olw'okuba talina access kukikola muntu atali wawaka amazima genyi bagenda kudda mu kisenge bakole bakigezese nti gundi simanya kapero simanya badde akola bwati ani rajivu simanya biki ebintu ebityo bagende babikole muki mu kisenge nga toliyo kakamaliza emakatono ekyokubiri
ngojeko shops nebilala ne TVs program ezwerako waliwe mbere y'abantu kuba anti balabe bintu social media nga bitrendinga nata niko bigezesa muchi kati nabakana juzi buli mugezesa engeri gye banyigamu George Floyd nsingo kagezesa ku munne wako kajo munyiga bo kiraba kagezesa ku munne wako oli arabe ekintu ku TV timano yetuze kali mugezesa katoka tuvyo ko ebintu wende kugenda. Ah, omanyi wa mkono magaya gawa nyo kula miya kalifa. Mulaba! Kakati, mama nye kubuza. Kano la ngarie. Kala nyo mniyo de. Osa akula putopo gare ukula miya kalifa. No gade. What is miya kalifa? Ata nye kuru mbubi. I don't know if yala miya kalifa. Zinyi mumanyi walala. Eh Marina, mumanyi walala. Acha kuso nyambanya adaba. Acha kuso nyambanya adaba miya kalifa. Kati sebo. Yes, sir. I don't know if you can see it. I don't know if you can see it. But I don't know if you can see it. I'm going to keep it confidential. I'm going to keep it. Nishigenda wa baluweju Uganda wange uyo yati kuzadde yese nataka gumikira bigenda kudda ko mbula mugo kati mbuze chibuze ne bintu bino nje biletebwa mu Emma a life is expensive mu Kampala afraid of oje nalimbera bwana bibade mbere kali nga some time ene wa neighbor bange family nga nene muko ne inga we basula si wali aba bagazi obochitegera ni mu bana wa senior 6 wa senior 4 wa senior 2 Nawa alaba tunga basatu. Amtufunga mkuu kufanani. Mami ni dadi waba geze mkonje kula iti siza wengaba zaidi. Bada wana wala boba ulija batia. Mbaba kubufana. Mbaba eva sembo. Mbaba kubufana. Mwashitege ila. Wava wo. For example, society zimu kwa yoko wabila mgete kwa yise. Tusika ndi jove ila. Na yoko utambula, umwana utambula na ye. Wali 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 yetu ndia wali. Wali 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 mlamuza. Itakoja. Soka sex afuse common. Kazi yake bintu wapi? Walo mwana juzi gundala ku social media. Yagene mwana mtumia ku minister, yagenda ku mabito. Eh, ukula malaya. Na sanga ni nakatali. Ostegera. Nina namugama. Na kadachilo. Yamuraba na bage isu. Na itakunyina. Na alamuzo mukazi omulira dadde wa. Ewaka. Kati bwada yechi lewaka, nina ngakomi yala manyina sika chips. Nina namugama nakula biko kukube kadono nyayozi. Kati So, Emma, if you don't get a cooler, you'll be a sex save. When you come okay, when you are engaged with Mula. If you draw a cooler, you don't want to go to Gudia, to Gudia, Guana Goon. For you to teach about Chavo, you come okay, when a Chafka common. How did you? But you have to take a sex up for so well. No, why the Chavo? Zayega. Turn on your anyo. What do you have to do? Why we want you to have WhatsApp? Kwaadi ima seksa fuso wabulijyo, seksa alikuma sima gabaza dewe njini. Uwa chitegiri, otumo mwana agenda kujio sete kumuba ilo mwana wapasu wadi. Agenda la wapu. Na agenda nga chifana njini kuscreen. Kati wapu mzade, ngari mazo kubwa vyo na. Obisoro vienze, otude mudiro wano, batu dewari. Mwe kubaku mutia amasu. Mwani uwe bintu biyocho waita lifetime scars kumutima. Mwete nkofuza kutipa matiziri mwa. Mwuzada wa kina mwa. Mwaniyaba kuwano kwebuza abuza. Iba mkofu ya kumutipa paka mtu wa balifa. Abana wa balibaje tunako katia mwanda. Mwa chitegea. So mtu sibi ya angone ya abortion ni first. Ni mwona maji ya mkunene. Kari ni muda mdilo. Mwe wetu katasua ya chinyo nyola. Nengo saa chinyo. Mwa chitu ema katasua ya chinyo nyola. Njyo inza kukola mu. Ngo seka za pray age. God forbid. Wala sinari yemu ema. Kusonga yenyini. Kwanza ya ndabuli. Wazo kane batu nako wenti. Tumegeza amu. Waluwa sinani. Kwa njenda kube chifana ni. Mwomoneza mdwari fastiboni wangi. Bane babi. Mwomone alideba nene haa. Kisimanyi na kumanyi. Waluwa sinari yenu. Yari mwala na mwolezi. Bari wakule bintu yetu. Mwenyumbe itia. Fortunately. Sinyaka. Kwa si chirunji. Ne fortunately. Chari chamukisa. Ntibazadda babi wa inamu kuchi. Kusendi. Kukasendi. Abana ngawe ya gali devian kala, boba aliba kuhu. Actually, bila kala kuna msamba kwa mkuhu. Bariba kuhu. Kuna msamba wa sinia fo. Mind you, ndi umwalo yomuke ndo balaba,
Ngaba batu kokole echo ngaweza chubaba chikole de miaka ngemeka. Esatu ngaba chikola mbuba. Ngaba chikole devi. Ngaba omwaka tekuba mutono. Ngaba shoko ngaba chikola kufanyulwa wiki. Ngaba lunako ba kuchi. So ti chitu wale banga bagwira dala mukwano gwada. Kwanga bantu byogera tuloza nge bitasoboka ne chisoboka. Ntu mtu asogwa mukwano ne muganda singa bakoze echi bachitadde mu nkola. Ngaba dala mukwano. Ate abantu abagudde mukwano kizibu okubaula. Kino kyoka kibabulira. Nti abana musoboka kwatabwe muti. Nimba kwati mbaule mbagate muchidda mune mbukwati ni chiboko nimba kwa ine mbatwala amazima ge nyine kuja konga bategedde nnyo basolo chidda mu vitayi so bali che bakola nti balina mu kasente basoka ne batwala omwana katugambe nti tuli mu Kampala wa omwana bamutwala ekabale abereyo bamutwala ekabale ekyamazima abana abano okumanya nti kiri kyali kigenze beyond ngomwana agira akaseera oba oyise ebbanga n'alinnya n'agenda wa ekabale n'akyalira omwana kuba oli yali abeera naye ng'amanyi nti yawu n'omuganda wazikola ki ne bakola ebintu ebyo paka ekiseera kyatuuka ne balemerera bagamba kati bantu tulina kyakola ki kyabakolera era omwana omu kye baakola bamulinyisa nyo ne bamukola ki ne bamutwala ebweru n'asigala wa mu Uganda naye era still nti re basobola okukonekitinga ebintu nga tudda ku kigala nze wasemagibiri.